ba engineer basatu boyino okwekwatako nga bonna mikwano gyo nga tebakukisa bosobola okwekwatako singa oba olina kyagala okusikekinga nekivaayo. In other words, ba engineer basatu bosobola okwekwatako nga mikwano gyo nga tebakukisa singa obadde olina plan ey'ennyumba eza real estate gyezoyagala okuteeka ku ground, oyagala kuzimba, tomaliriza na muntu omu. Oba oyagala okuzimba ennyumba ekuddiza ssente, weekwate ba engineer basatu bakubuulire ekyokukola oluvannyuma. Tandika okulowooza okukisa ku ground. Mulundi guli ogwasemba mu kavideo kaffe aka The Estate, career planning, twayogera ku ba engineer, ntwogera ku wekika ayitibwa architecture. Oyakukubira plan, wamala okukubira plan tomwerabira. Duko wa engineer omulalo ow'okubiri ayitibwa good quantitative engineer, oyo nga yakuyambako okubala misumaali emeka, mayinja ameka, kilo za seminti meka z'ogenda okukozesa, mitayimbu emeka gy'ogenda okukozesa. Oyo akuyamba okukola exact quantities, prices per that time z'ogenda okubeera nga ozimbisa ebizimbe byo. Then oluvannyuma olyokodde ono owo agenda okukwatira omuyiko okuzimbira. Baba basatu okuteera pulaani y'ekintu ky'oyagala kuba nga kiwedde. Mwasuzeyo mutya? Mwasiibyeyo mutya? Kim Hakims ntumbudde. Tugenda kulaba pati yaffe ey'okubiri ya real estate oba eya asset. Twagamba nti tuba tunaazimba asset eneza ssente mu nsawo zaffe. Tetuzimba mayumba ga kusulamu, tuzimba real estate. Go wenna mu nsawo yo yonna yonna ennafu oba ya rooms bbiri oba ssatu, gwe as long as nti ozimba nnyumba yabapangisa abo, ozimba nnyumba yakusulamu ssente, ennyumba etandikira wansi, ennyumba etandikira misingi. So bala bino wammanga nti wansi leveling gy'okola oba wansi square gy'oleeta onootuuza tile, chip depicting waggulu roofing gy'onaakola, ennyumba gizimbe ng'erimu square. Tomala gazimba nnyumba kiteeteeyi, wansi gaziwe, waggulu efunde oba waggulu efunde ate nga wansi ngazi. So olina okwetaaga abantu abo basatu mutuule wansi mu driving plan entuufu gy'onaagenda okukozesa. So ogenda okulaba nga okekkereza than okumala gakola bintu byo kakkana nga bikulidde. Kim Hakims ntumbudde, gatanaba kusubscribinga nagambye jangu wano tubigayegayeemu tumanye kyetaagisa ki oba oyagala okubeera nga obaako akayumba k'oteekawo, akayumba akanaasasula school fees z'abaana bo. Tekikwetaagisa kuzimba mizigo ena, kwetoolola na bano bapangisa bamuyiya naagi landlord yero zaabuze n'adduka emisinde, banane babeera nga bakutawaanya nga buli omu omwagalako emitwalo 10. Osobola okuzimba ka self-contained ko kayumba ka bisenge bibiri, kaliko zero ne dining, kaliko ka shower room, kaliko dining, kaliko ne ka store, noka pangisa emitwalo 40. Nopangisa fe babinojo ba corporate ba executive people, bano ba banka bengamba, abantu abeerako mu classi ng'eyo, ng'okamupangisa nakuwa emitwalo gyo 40 nga gyekuttewamu, sinakindi n'agikuweera ne muki mu advance. So gwe yandyetoolodde ku bakozi bana ng'obabanja, kibeera advisable okuzimba akayumba ako n'omanya nti nzimbe ka business, gwe n'otakasulamu, eyandikasuzeemu, gwe n'ofuna omuzigo ewa mama naaki n'osulayo, naye nga gina emitwalo gyo 40 ogifuna. Kyokka omuzigo nga gy'osula ya 15, so n'obeera ng'ofissaako 25. Emitwalo 25 egyo olabanga emitono, naye w'ogigattagatta emyezi 40 kaba kakadde kalamba, osobola okubaako ky'okayiyaamu. Ndikugwa omwana eyeeyiya ng'olaba ewulira ekyoyo kikutamye, oyagala kudda waka naye nga tumanyi kiki kyakutandikirako. Ng'olina ati asobola okubeera nti ogenda kuzimba, ogenda kukola real estate, ng'ate osuubira n'okufuna ku ssente endala
So ngokumyeo waka kusoka kufuna kuplan edayo kukola na inga uvude wa uvude kucheyo na obukadde bwa 10 obukadde bwa 13 kwegamba ngoli yao webuzo obukole muchi mainzi zijja kudukira mukuzimba naye olwokuba nti kino kintu nuba tukiplani nze kinzo kulema okubibya okukakana ngo kizimbe bubi kikulide matirio kyokka matirio bamukusedde oguze ebitagulika oluvannyuma oyo appliance abazimbi abakyamu ne yakubira plan tuwamukozesa okukakana nga kikulide sente zo zimisiyuzinze tozifunyemu. So chikubela gwe okusoko okukola ka research nobalirira sente zo nolita quantitatively engineer nomutuza wansi nomuganti njaa kuzimba kino na kino na kino kitwala sente meka nakubalira ebyetaago nosobola okubera nga okola ki ngobimanya. Ka video kano kagenda kwetolya ku nyumba simple esokerwako bisenge bibiri ku bisatu ku bibiri yao byosobola okubera nga mutufu osobola bikonvertinga gowe ne yandizimbi ezabapangisa bulumu zibuna nobera nga at least osobola okufixinga bulumu zobo obuna ne bukukola bulumu zibubiri ku sitting rooms bibiri ze rooms zenna nojifula ka self contained room oluvannyuma n'opangisa omuntu ategerekekako ayinza okukuwa security ng'omuyinako neki ne security nti akasenteko ajja kakuwa oba kitegerekeka. Katutandike kati nti kikwetaagisa obukadde obutakka wansi wa 20 okubaako ennyumba eyo gy'ositula ng'ewedde okubeera nti ki ng'ogimaze. So gwe wena ali eyo ng'obadde oyagala kuzimba nnyumba naye nga sente zo tozirinaawo osobola okuzimba ennyumba eyo neggwa newankubadde ng'eggweredde mu mabanja tugambe nti ovudde ku kyeyo ne bumiliyoni ziba 13 oweddeyo owuli yakubaako ky'otandika. So zino miliyoni 13 ozitemaatemu otya? Mu kutemaatema sente zino kijja kuyamba nti ojja kubeera nga oyinayo aries oba ebbanja lya miliyoni nga 6 okuweza ziri miliyoni 20 okubeera nti ennyumba yo at least buli mwezi ekuwa 40 twakolako ku budget oba planning y'ennyumba rooms 2 ne nkugamba nti kyetaagisa emiliyoni zo 10 okuteekawo bu rooms 2 okubeera nti okufunamu ekiguli amagala eddiba. Kati olwaleero nkomyewo nga nkulaga nti ng'ovudde ku rooms 2 upgrade genda ku rooms 4 osobola okubeera nga okufunamu sente. Osobola okubeera nga okufunamu sente zino miliyoni zo 13 zozze nazo zisobola okuzimba. However much nti oba omaliriza ennyumba ojja kufuna abanaayingira bakuwa 80 obapangisa ennyumba emyezi nga 6 sente ezo bazikuwe zikole finishing naye nga buno obukadde 13 bumaze okusitulira ennyumba ne bugiggala ng'ogirabako. Kati then ono omupangisa gw'ogenda okuyingiza kaba kakodyo ak'okumusaba sente ezo gw'okole finishing waba awulira nti ayagala okuyingira. Jjukira oba ositudde ennyumba ogisitudde ogijje mu musingi ogitadde waggulu ku roof plate ogiselese ogiggadde then netandika okufuna omuguzi oba netandika okufuna omupangisa. Nenda kuyita mu bufunzefunze gwayagala details zino ojja kujja tuzimenyemenyemu eri mu deep mind class yange gye tutakulira obwongo ebintu bino tubigenda okuziba. Abatuze ba deep mind mwe namba tumiddeko nentumirako ku timu ya Hakim Keksan Diko nentumirako ku timu ya Immigrations Kim Immigrations kekano katukatandike kijja kwetaagisa emitwalo 5 mu 6 okugula matiriyo agenda okubeera nti akola ki asitula rooms 2 oluvannyuma era oyongereko sente ezenkana obukadde 3 okubeera nti asitula room ey'okusatu then oyongereko sente ezenkana obukadde 2 oberenga asitula room ey'okuna. In other words kijja kwetaagisa sente eziri wakati w'obukadde 8-9 okugula matiriyo then buli obukadde 3 obusembayo oba 4 bwe wa leba bwe wa plumbing bwe bwaki. So quantitatives manya nti matiriyo wo yenayina agenda kugula mu bukadde 8-10
obugula matirio. Misirini ya slebo kade bubiri. Munana kukumi bwebugula matirio. Thenu luvanyuma busatu. Bwewabo abagenda okubaga ku nyumba yo. Basobola kubeera nga bajigusa. Oba ntegere kese. So, bebina ebintu wammanga byogenda okugula. Era buli kimu ne sente zaakyo. Obeera nga oyagala kugula ebintu ebiri standard. Njagala kuwaako ku price eri updated, eri current. Oluvannyuma gwe njagala okubiseemu ku speed. Then oluvannyuma ojja kugatta olabe sente ntuufu wezigwa okusinziira ku ki? Ku hardware ekuli okumpi. Kiba kirungi okukola. Oda ne hardware yo jogula ko sementi musenyu okubera nti ebintu ebyo ebiku deliveringira on site nobera ngo sobola okubera nga ki ngo okola era ne kiba kirungi okubera nti ebintu byo obigula ewantu wamu nosoko batiket dimu ebyo eri okubera nti bajja na ko baka discount. That is wobozeyo okubera nga okola finishing basobola okuyamba ne bakuwa ku bintu ebimaliriza ennyumba yo n'okola finishing atakuyingidde nnyo olw'okuba oba wabawagira dda baba ina customer waabwe ng'ate ennyumba oba olina ogimaliriza esike ba customer kyokka ng'oluusi sente oba oluusi tozirina. So kati ono gw'oba wagulako ebintu ng'ennyumba ogitandika oba wafuuka customer we era abaakuswami mu buli ngeri okukola finishing gino mikebe gya langi biki butimba biki nga jabbi kuwola osobola okukola finishing ennyumba ogimalirize ba customer baawe bayingire nga ne owa hardware master nga akubanja mpola. So tugende mu miwendo egy'ebintu biki by'oyinza okukozesa mu mangu wano oluvannyuma tujja kudda tubisobola bilambulula kimu ku kimu tufune ekifaananyi ekituufu ekirungi ekiyinza okubeera nti ki ekiyinza okubeera nti kyekyo kye tujja okukozesa. Nagambye ziri rooms nnya z'ogenda okuzimba mu self-contained house mw'oyinza okufuna ekitinya ennyo 40,000 ng'ogisaba executive personnel omuntu nga banka omuntu alina ku level gw'otamale kukola ki kuteega nga ye akasente kakakuwera mu bungi akakuwera mu advance okusobola okubeera nga okola ki ng'ogenda oba okitegedde. Zijja kubeera bloka ezabumba. Zijja kubeera bloka ezebumba emitwalo ebiri nga buli mutwalo gwa bloka obanga buli bloka osobola kubeera nga ogigula siringi 4. Bloka eyebumba eri mu 3.8 awo. But oba ogiguze siringi 4 obanga oteeseza nayo. Ayinza okukutwalira ebisatu ekinana ku site oba ayinza okukongera mu 2. So kinene ennyo bala siringi 4 ng'oguze bloka y'ebbumba nga eri ku site ogikubisemu emitwalo 2 egya bloka gisobola okusitulira rooms 4 n'osobola okubeera ng'otambula. So ojja kufunayo obugaali bw'omusenyu buno obwa forward obugaali 6 ziba tracker 6 nga buli tracker ekitinya ennyo ku current price eriwo olwaleero guno mwaka 2021 ono December gwe tugendamu ono mwezi guno mwenkoledde video yenu ng'omusenyu dakiika eno guli ku 2.5 ogw'ennyanja omulungi ogwa lwela. So oluvannyuma ojja kufunayo ogwa plaster buli webeera ng'obugaali buli 6 making sure nti nojja kugattako obugaali nga 4 bwera obugaali nga 10 wonooba just in case okola finishing. So plaster ojja kufunayo obugaali bwo obuwera 6 nga buli kagaali kali ku 3.2 buli kagaali nga kali ku 2.2 okusobola okubeera nga otambuza. So kubisaamu awo olabe kiki ekyetaagisa. Then seminti ojja kufuna obusawo obwo obusukka mu 8 naye ng'obusawo nga 8 bumala okuzimbira ennyumba ne bugituusa ku hollow plate kati ezo ziba buyiseiseemu awo bw'oba okufundikira obuyinza okugwa mu misirini ya asili eri gye tunaaba tubala. Jjukira akasawo on site bayinza okakuwera ku 3 oba 2.9 kisinziira embalirira yo oba negotiation yo gy'okoze n'oyo master waki owa hardware ng'obodinze naye mu kaseera ako.
So ebintu ntubi nebidala ebisigadde like nga mayinja mayinja go inzo create ayo trips zo nga satu nga buli trip eri ku mitwaro ndoza nge ebiri mu atano ebiri mu etano abiri mu etano gula kuze hardcore zo hardcore eri mu mitwaro ndoza nga musanvu gana ga steel na ugajja kubaga kukola ki gasobola kuyamba sobola kuberanga okola bino ebisigadde nga bivera DPC butimba misumali extras ezo osobola zireetera mu miliyoni yongemu nsobola kuberanga zikuyamba tugende mu into details eza matirio gosobola kuberanga omanyi osobola kuberanga naye akuli ku site yo okuberanga at least tojja kusobola kuberanga oyingira mu kosi ezisingako awo naye gwe kikubeerere buberezi mu mbalirira nti at least awo tujja genda okulaba nga tusobola okukola ki okubiyingira tusooke tubitafute into full details okubeera nti tusobola okubala nga tumalako nabyo okubeera nga tusobola okumalako nabyo so ng'omaze okugula obusawo bwo 8 obw'omusenyu rather obwa seminti oba busobola okuyamba okuzimba ennyumba ne kutoka mu hollow plate na okuyamba okuba plaster wabweru n'emisana okusobola okubeera nga bukuyamba okukola veranda na busobola okubeera nga bukuyamba mukola ebintu byonna ebisigadde ebyetoolodde buzimbako toyi bubalenga 8 oba buwedde naye wabeerawo obuntu obubaamu obugwa extra osobola okubeera nga either oyongerako oba ng'otoolako just in kwa estimation waliwo tujja kukozesa kalitunsi miti gyo nga 30 nga buli muti naku zino gwe kalitunsi tugubalire roughly 14.5 by 5 roughly awo kati kisinzira gwoba gaininze etya okubeera nti ofuna tulinawo obuntu obuti obuyitibwa payini tulinawo zirola tulinawo zineti zino obutimba obusobola okubeera nga busiba engalama tubaamu ne zibbimu waya tubeeramu ne buno obuntu obuyitibwa bu pine roll buno obuuma obusiba ebisenge busobola okubeera nga tebiruuzenga tubeerawo n'obuntuntu awo obuyitibwa custard wires ezisobola okubeera nga ozikozesa okubeera nga oli mu bintu bino so ebintuntu ebyo byonna byonna birina price eri awo bwetyo bwetyo tebabiseera nnyo obeera nga ogenza ku hardware obwo obutonotono baba basobola obukuwa then ojja kubeera nga obala tails oyinza okutandika ne boxi zo nga boxi 6 zisobola okubeera nga zikuyamba boxi 5 ku 6 zisobola okubeera nga zikuyamba nga buli tail yetandikirwako boxi 2.5 boxi 2.25 rather 2.5 so 2.5 okusobola okubeera nti at least okolaki ofailing okolaki otoyiringa wansi awo then awo ng'ovuddewo tujja genda mu kugala ng'ovukya okugala olina okubeera nga either waggala dda nga tonnasitula oba okugala ng'omaze jjukira kiri advisable nnyo okubeera nga ebintu bino bino obaze nabyo okubeera nga omaze okubeera nga obitaddewo mu ngeri so okuggala kw'ennyumba yo kisinziira engeri ki gy'ogenda okubeera nga ogyagalamu madirisa ogeetaaga mu design ki ogeetaaga mu stiiru kikika ki so ojja kwetaaga akadirisa ako akastowa ku 2,200 weetaage ery'ekisenge eddirisa eddene ku 2,180 nguwa list price kati kiri gwe okugenda either okulamuza n'ogulirako wansi oba ne batakukuba nnyo okuva ku ezo ssente then kijja kwetaaga emiryango gyo nga 3-4 gy'onooteeka muki mu nnyumba yo so nga egy'emiryango oba gye tuyinza okuyita frame doors nga buli frame oyinza gigulira ku 10,000 naye ng'osobola ziramuza nga wali ekibuye ne bazikolera ku 8,000 or 9 so kijja kwetaagisa eddirisa ery'ekisenge kikwetaagise eddirisa erya kinaabiro okubeera nga ery'ekisenge oyinza odufunya 2,000 or 2,300 awo then ery'ekisenge noyinza okukafunira ku 15,000 ku 15,000 osobola okubeera nga ofuna eddirisa gye weetaaga okubeera nga oliteekamu then awo oba ovuddewo totaawo ebeera nga ekuleetera okubeera nga okkunukkiriza obukadde bwo nga 7
kumonana okubera anti material yonna omuguze kati olwobo genda kulebukana n'abagenda kuzimbira. So olina okubeera omugezi obulungi n'otuula wansi n'obala engineer oyo akubuulire full package ayinza kuzimbira ennyumba eyo kugituusa ku hollow plate n'okugimaliriza sente mmeka. So waliwo wajja okugamba plastering, okugamba okuyuwa enkokoto, empojjisereka, okugisibamu waya, that is piping oba okutambuza waya, okubeera nga ezo kebo zonna ezitambuza waya zitaddemu, waliwo n'okubeera nga agenda kukola plumbing then kibeera costly kwabo abasobola okubeera nga bali designed muki mu bintu ebyo. So plumbing or is bano ba engineer abokozesa babeera bayina abantu abali specific mu nkola eyo. So either osobola okufuna engineer nga strictly akole ekyo oba nga ajja ku subcontracting engineer omulala okubeera nti at least plumbing wo bamubala ng'ennyumba etandika butandizi, so si kukolera plumbing ng'ennyumba ewedde okwewala ogisimaasima n'okuyiwa ebisenge ate okuddamu okukola waki lebaling omulala. So ebyo byonna na biyinza okutwalako obukadde bwonga buna oba busatu kitundu sinakindi busatu. So material oli wabeera nga agweredde mu bukadde 9-8 n'ogattako obukadde bwonga 3-4 oba kitegeeza oba oli mu bukadde 13-12 ennyumba eba esituse ng'omaze okugiggala nga neki nga ne n'amabaati ogataddeko iron sheets ebbaati twalirabye nga liri ku 3 erya kategula 3 erya kategula. So kisinziira texture kijja oyagala awelirinyira naye nga ebbaati eryo liba litambulira 3 So amabaati oba ojja kwetaaga amabaati agatakka wansi w'amabaati 7 okusinziira ku engineer kyagenda okukola ki okukuserekera. So awo nga tuvuddewo ennyumba oba maze okugiggala maze ogisereka emiti giri twajabe zi buliti zi kalitunsi ze bakozesa zino ennene, tebakyakozesa bukalitunsi buno obutono, bakozesa ziri ennene giringanga miti gy'amasannyalaze ne basobola okukuserekera ennyumba ne bagiggala. Then definitely bamala okugiggala kati awo oba omaze eba ennyumba eyo yeetaaga mupangisa naye ng'omupangisa ono twagambibwa abazze yagenda okukuwa sente zigikola finishing munda ogikuba plasta naye ngaate plasta wo wali waali seminti wo oluusi obusawo wasigazaayoko mu nsonda kati ono ye aba akuyambako buyambi sente zakuwa gw'omubalira nti ze zigenda okugula omusenyu plasta biki musenyu plasta seminti kumbe gw'oredde olinawo reserve giko kati sente zo zakuwa mutuule oba akwadde za myezi 6 n'osobola okubeera nga ezimu ziza mu nsawo ng'ogenda kukwatako ntono nnyo oyongereko oli material eyasigalawo osobola okubeera nga okola finishing y'ennyumba ye munda omukolere obubalaza omukolere fulo bateekemu tiles already oba wazigula dda bakikole mu bbanga eritali lya wala nnyo ayingire awo okozesa ku sente ze okubeera nga naye weekubako enfuufu kizimbe wakimuteerawo kati okidaabiza buddaabiza oli mu kitona butoni n'okitona bulungi newabweru n'okikuba plasta bulungi n'osigako kalangi n'omuwero kaminga okujja. Ennyumba eno ebeera ya silingi era obeera nga okola plastering nga ne silingi ebeera mu plan already. Twalabye ku ziri zipayini z'ogula oba gira emiti gya kalitunsi mubeeramu zi bulitis z'ogula okubeera nti buliti butimba twabirabye dda nga basobola okusibira silingi ne bagiteekamu okubeera nti you can accommodate tusinkane mukadda ku lutimbe mwebale nnyo mwebalire dda.